Esaawa zino mba nyingiddewo okubanga nkutuusaako amawulire ageetooloola mu ggwanga lyattu. Uganda, yes, gwe yonna gy'osinziira tugamba subscribinga onyige n'akade osobole okubanga update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda tosubwako yadde n'emu. Yes, Bobi Wine Chadachi avuddeyo nabanga ayogerako eri ensi yonna ng'ayita ku mukutu ogwa CNN. Omukulu Bobi Wine Chadachi avuddeyo n'agamba nti akaseera katuuse ensi zonna ezitambulira ku nkola eya demokrasi zitandike okuba nti zirekeraawo okusapootinga gavumenti ey'amagye, gavumenti ewamba abantu, gavumenti esiba bannansi, ate era ne gavumenti etayina ndowooza yonna efa ku bantu baayo. N'agamba nti ensi yonna eyeetaaga eveeyo erekeraawo okuba nti ewuliriza omukulu amanyiddwa nga Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Eveeyo esobole okuba nga at least mu kifo ky'okuwulira biki by'aba bagamba, ensi eveeyo esobole okuba nga ewulira omulanga bannayuganda gwe bayitamu n'embeera bannayuganda gye bayisibwamu. Olw'ensonga nti Bobi Wine agamba nti byonna ebize bigenda maaso, omukulu Jeno Museveni akozesa ekikolwa eky'okuba nti amagye yagajjuza mu ggwanga erya Uganda okuba nti atiisatiisa bannayuganda okubaako kye beekolera. N'agamba nti era ng'obudde bulaba omukulu Jeno Museveni yayuwa amagye ekayunga n'asobola okuba nti yatiisatiisa buli omu era ne basobola okuba nga babba akalulu kyere nga ensi yonna eraba. So tetunnalaba response yonna kuva mu mawanga gano amagatte oba gayite aga United Nations, ensi ezimu kuzitambulira ku democracy tetunnalaba, naye ng'ate ffenna tujjukira nti olukungaana olubeera wali mu ggwanga erya America, olukungaana lwa Joe Biden olw'ensonga za democracy, tujjukira nti mu bakulu abamu baataasobola kuyita mwe mwali omukulu amanyi Yiddwanga Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Olw'ensonga nti omukulu Joe Biden yagaana okumuyita nga ensonga zaawa agamba nti omukulu Jeno Museveni akozesezza nnyo omukono ogw'ekyuma okusinga okuwulira bannayuganda ki kye baba bamugamba. Naye nga ffe ku PROJOURN Media tuba tukuwa update zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda, era nga kye tugamba nti gwe omupya subscribinga onyige n'akade osobole okubanga update zonna tosubwako yadde n'erimu, n'okujjukizaako omukutu ogwa website ogumanyiddwa nga projournmedia.com. Yitayoko wesomere ku mawulire agaba getolola mu ggwanga lyattu Uganda. Likinga, commentinga, era subscribinga.